Ne bw'olikola otya, sigala nkwekutte. Mugamba mutya bananga abawagizi ba Sheebah Karungi aka Swag Mama? Yo, this is Bobby Wine, straight from Uganda. Watali baby, mu mutima gubeera gutujja, guba gukona bwetuttu, gukona bwetuttu. Gravity Omutujju omukujjukujju, mbeera ku Ewaffe Uganda. So nawe subscribinga ku YouTube channel eyo olabe ebyakabi byonna byonna kyekimu. Eno ewaffe tulunda, tuvuba, tulima, tubaza, twanika, tukuza. Eno ewaffe Uganda, muganda nge bwe tuba tukikuba. You don't know oli waffe Uganda, ewaffe Uganda, mu Uganda tubakuba Luganda. Blessings. You don't know, follow, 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 like. Eno ewaffe Uganda, raba. Mwami Segirinya. Wangi taata. Gyebaleko ssebo. Kale mukama wange, nawe gyebale taata. Abaana ba Ashibaga kato balaba we bali mu kintu. Mbalaba abaana, ente zibafuukidde ente. Ee, kakati gwe ojja kufa obwavu ng'oli eyo mbusimanyi muli mu opposition, abaana bali eno bavuluuja mu nte. Ate Ashibaga yatandise dda okulajana nti n'ente ezamusuubiziddwa tannaba kuziraba. Olimba, olimba, yagambye nte Ate sente. Nkugambye, Balamu musajja mugezigezi. Omanyi Balamu kye yakoze? Yakoze eki? Yategedde nti ono gwawa ente tamanyi bbeeyi, amugamba buli nte nkuwamu emitwalo kumi kumi, kati ente ttaano gye 50,000, kuba Balamu amanyi nti gwawa ente tamanyi bbeeyi. Ekyokubiri, landiroodi kyagenda okukkiriza oleeta enju ku muzigo gwe. Bagenda muzimbira. Ate bagenda muzimbira nti kakati ebintu bibiri byonna byakwasaganye. Balamu musajja mugezege nti abantu bamanyi bbeeyi ya nte, buli nte nkuwa mitwalo kumi kumi, era olutalo oli wakati wa Balamu n'Ashibaga ogenda dduwulira. Kankubuuze Segirinya. Ashibaga nsobi ki gye yakoze okugenda okusisinkana Pulezidenti Museveni? Nkugambye, Ashibaga ffe twakulira mu byalo, muganda wange omukunja. Naye tulina amaka agamu ge twali tumanyi nti gabasezi, ngaera bw'okyamawo nenkuba ne weeba etonnya teweggamawo, nga tebalyawo na mmere. Kati Ashibaga ensobi gye yakoze, yagenze mu maka g'abasezi n'alyayo emmere, yagenze nayeggama mu maka g'abasezi ng'enkuba etonnya. Ayagala nti era yandigambye, era ente nandimuwadde. Nentaaga akawunga, era akawunga nandimuwadde. Gwatolaba akawunga nkatwalira abantu besinaako nakakwate konna, naye ate Ashibaga nga yakaaba enjala, nandiganiddekyo muwa akawunga. Mwami Segirinya. Wangisebo. Kyoyagala okugamba, oyagala kakasa nti nammwe aba opposition temulina democracy, omuntu teyeesalirawo nga ye? Anti kakati gambye nti yagenze na democracy yamunonye embasezi. Gambye twakulira mbyalo nga tolina kulya mmere embasezi. Yagenze embasezi, yandize nandajanira naŋŋamba njagala akawunga. Olwedde abali eri bwennyini nnyini bakaaba, abasooka okusala, abasookayo Ashibaga nabo bali mu maziga. Walaba Asani Nduga ng'alaajana, bannange sambanya sambanya. Kati owulira eri balaajana, ate gwe gy'olaga emmese bw'olaba efubutuka mu nnyumba ng'omuliro gwaka, nga ne gyoddukira gwaka, omanya ekiri mu nnyumba kyekisinga ekiri eno ate mu luyiira. Kakati olaba ne basani Nduga eri bafubutuseeyo, bagamba nedda twatomedde, nedda twatomedde. Kati gwe Ashibaga nga atogenda, era twamugyeko erinnya erya Ashibaga, tumuyita Ashikato, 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 Kato ente. Kaakati kankubuuze mwami Segirinya. Lwaki Bobi Wine bw'agenda ewa Besigye, gwe mugamba nti akolagana ne Pulezidenti Museveni, temunyiiga, naye ate Ashibaga bw'agenda ewa Museveni munyiiga? Ggwanga ffe ffenna tuli mentored by Dr. Kanukiza Besigye. Besigye yamentalinga Kyagulanyi, Besigye yamentalinga Segirinya. Bw'oba olina by'okola byonna, olina okuddayo ewa mentor wo omwebuuzeeko, wano ntambuze ntya? Besigye muntu wa struggle, naye Ashibaga teyagenze wa muntu wa struggle, yagenze ew'omuntu olwedde gwe tutakkaanya naye nti olwaliro bw'otunuulira Mwami Museveni emyaka alina 95, Ashibaga alina emyaka 38. Kakati gw'olaba Mwami Museveni agenda kwongerako ki Ashibaga? Tewali. Wabula Ashibaga ye yeeryazamanyiza, yeeriddemu olukwe ye yennyini. Era Ashibaga tumutegeeza okumusonyiwa okuggyako nga atambudde ayavula n'amaviivi okuva ku Square paka e Kamwokya, nga ajjayo atambulira ku maviivi. Mwami Segirinya. Wangi. Jennifer Fulufiga atugamba bulijjo nti walya ewa Pulezidenti Museveni era oli bulungi. Kakati lwaki tokkiriza n'Ashibaga naye n'alyako? Kakati Jennifer Fulufiga, era onkoze bubi nnyo mukunja okwotinga Jennifer Fulufiga, because Jennifer Fulufiga bw'akubikira obala kukwata mbooko n'okuba omuntu gwagambye nti afudde, bw'olaba teyeenyeenya ng'omanya nti ayinza okuba afudde. Fulufiga tagibwako adiisi. Era kati gwe koŋŋambye nti ate omuggyako adiisi onkanze. Jennifer ye yennyini nnyini naye omutwe ge akimanyi nti mutabufu. Ate gwe gw'oggyako adiisi? Jennifer alimba, by'ayogera aba awaayiriza. Just Jennifer nneegomba bwegombi era owulira emabegako awo nga nga agamba singa nfuna olulenzi olulinga Ssegirinya mba mmaze. Namugaana Jennifer bwe busungu namugaana kubanga Jennifer full figure musajja kati ngate ye naye tambaliridde atandise okunteeka mu mbeera nti nange nkwane basajja bannange kati ye nnugu. Mwami Ssegirinya. Wangi ssebo. Ebigambo ebyo byonteekako Jennifer full figure onaabyogera? Ah, muteekeko muteekeko mwetaaga muteekeko full figure tutunke. Teekako full figure tutunke. Kakati sirika. Eh, buseeko. Hello. Waliwo abasajja bano ba ba Ssegirinya Muhammad. Yes, sir. Bavuma pulezidenti ng'ate watugamba nti bagenda dda mu State House ne balya. Abo bali ku contract kubanga ne Bobi Wine yennyini project ya Museveni. Kakati Muhammad Ssegirinya. Wangi Mukunja. Wuuyo wuuyo wuuyo. Nkugambye oyo ye kakati ye baamala omukozesa ne basuula kati naye yafuuka kisekererwa kyova olaba ayogera bw'atyo. Fulufiga weewuutire mukira gwa ndiga yo n'obulenge bw'endiga eno tuleke. Fulufiga awuuta mukira gwa ndiga omanyi kati eri babawe mukira gw'endiga. Oyo Ssegirinya tusayininga wamu omusaala kwakera. N'obulenge Fulufiga ya Fulufiga yali ankwana ne ŋŋaana kati bwe busungu wali onkwana ne ŋŋaana. Bwalina ekibobe ani akwana? Wali onkwana ne ŋŋaana olw'okuba abantu owulira bantenda nti Ssegirinya alina waaka kati ono wali onkwana ne Omusajja ŋŋaana. atunula ng'obugeregere wenna emimwa gikulinga entangawuzi nga nkwagaza ki? Ah, nagamba nti nedda nange saagala mukazi saagala basajja bannange njagala mukazi naye kati oli musajja munnange ate kwana enkutwaliwa. Mumukole emirimu gibasasuza kati nti wamwe mumukola naye basasula tewali buzibu. Mumukola bulungi naye Mukunja okuvuma pulezidenti. Mukunja muvume ensi bwerikyuka era muvume ate munaavuma ani? Tewali muntu aliddawo ng'alinga Museveni. Bakwata bukwasi nti ono omutwala wa Eyo bajja munno. talidda. Ensi ne bwerikyuka ne waliba mwana wa mwana ne mu famire ya Museveni temuliddamu pulezidenti ku lukalu lwa Africa alinga Museveni. Wamma Jennifer. Muvume, mukuname, mwereeguule. Wamma Muleke Jennifer. obusolo bwammwe, mukole ebikolobero byonna ku mulembe gwa pulezidenti abawa emirembe omuntu Katonda gwe yasindika okutereeza eggwanga. Wamma Jennifer, Jennifer, aa Ssegirinya, Ssegirinya sirika. Jennifer Wangi yennyini yatugamba Kyagulanyi Yesu. Yennyini yagamba Kyagulanyi Yesu. Kati abikyusa ate Museveni ye Yesu. Wamma Jennifer full figure. Wangi. Ssegirinya esente azifuna eza President Museveni. Bulungi nnyo. Sente tuzisayininga kwa Kerawusi bwenna. Afuna sente mmeka omwezi Ssegirinya? Ah, bwenna amutuza. Waliwo kansala avuga BMW. Mukunja. Jennifer gwomanyi alabisa lwaki tankwata vidiyo nga nsayininga? Nze siriwo Jennifer gwomanyi nkulabisa mukama wange. Lwaki tankwata sente nga nsayininga? Ntankwata vidiyo. Nkwata vidiyo nga nsayininga. Sobola kulabisa bantu ba pulezidenti. Aye, ate nobanga ogamba ku mpewo nti basayininga. Mukunja. Ate vidiyo nekulema okukwata. Mukunja. Wangi. Bwe mba nga obwongo bwamwe bulamu ng'era bukola bulungi, njagala nkubuuze ekibuuzo. Bajjo Nabitex bakola ya kampuni ki ebawa sipiika etambula e Kampala ne bakola ne Fuji ne bakola biki? Bategesi ba bivvulu kye mmanyi. Kaakati bakola wa era bakolera kampuni ki? Bajjo bavuga emmotoka Bajjo Kuluga, promoter Nabitex, Challenger, promoter. Range Bapromota Rover. Mwami Museveni yagamba Naye njagala batambule. ombulire omulimu gwe bakola. Bapromota Mwami Museveni yagamba batambule. Bajjo Nabitex promoter. Bapromota batandike batambule bategekewa. Bakole ki? Nze ekikulu sijja kwogera na mulalu. Bwe tuba tulizoninga ensonga ez'eggwanga sijja kwogera na mulalu Ssegirinya ate oyo. Basajja ba mukama wange. Twesanga mu State House namukwata department ye kakati bwe nzaala ne njogera n'omulalu mba nga nange omulalu sijja kuddamu. Mwami Ssegirinya weeraba. Okiwulidde? Tetwagala kunyigiriza muntu. Ssegirinya ayogedde ebibye ne Jennifer ayogedde ebibye. Katulinde ka vidiyo ng'asayininga. Ng'asayininga. Ate ne Jennifer jatugamba tamanyi kuwandiika Muhammad Ssegirinya. Agaga nti otusayininga tetulina access kufuna butambi obwo. Bwekuba tusayininga. Mbu tasobola kusayininga Ssegirinya, mbu yasoma nnyo ejjuzu. Aye aye muzi kyasobola osayininga ekyo kya bulimba. Kale waki tosaamu ekinkumu? Bannange, ebya Ssegirinya mubiwulidde n'ebya Jennifer Full Figure, mmwe mubyogerako ki? Hello. Sebo. Ogamba otya, Mukunja? Sirina tabu, ogamba otya, ssebo? Naye ate leero nkakasiriza nti Ssegirinya ddala kituufu ettooka aliwuuta mu State House. Hey. Mukunja, abantu abo bonna, buli avudde wa Bobi Wine, nze kyembagamba kiri nti Bobi Wine yabafudde ekyo kyebali. Bobi Wine teyandibaze ku bukadde buwera 10, kaba asimaga kato teyandifunye ku nte eri omwana, naye ate omwana ku social media ate bavuma. Hallo. Wanje. Webale kuweereza, Mukunja ne Nakacwa. Nkale. Nze Kanyike, ndi Butiikwa Kiwoko. Ate nva Mutuumala ne Mayanja Sewunya. Wabula mu butuufu abantu abo nga bempidde balugugulana. Ayinza okuba Segirinya mu butuufu ng'alyayo akasente eri, naye kati balina omu akatambi. Tumutuleetera katambi tukakase. Mukunja. Wanje. Mbalamusizaako nnyo, Nakacwa amu nga mbalamusizaako. Ono mweyoga ggwanga Seremba Jime. Yesebo. Ndi watufa mu bendobendo ly'ebuddu. Ekisooka kya byonna, Segirinya ndudde naye mu mbeera y'okuba amasimu mu bukodyo bwe. Tubyogere amazima nga tukukonjera, naye akimanyi bulungi. Segirinya y'omu ku baasooka ewa Kano Dr. Kiza ye n'amugobayo olw'enkweze, olw'okuba nti musajja ye kituufu mutanzitanzi, nga bw'omanyi nti ow'essimu abamusolooza. Segirinya njagala ebbanga lyonna n'ensimbi ezimuyambyeko okubaawo n'okufuna obwa kansala yazijjangamu NRM oba NRM. Segirinya y'omu ku yakolanga ddiiru okukwasanga abantu ba Besigye bwe bakolanga okukola entegeka z'okwekalakaasa mu kibuga, ng'azikola ne Kayihura, ng'era n'amafuta. Ekyamazima, Segirinya yali talina na mmotoka, naye ng'ali alina emmotoka, nga amafuta baganya ku kasero ka wano ku CPS emanju, ng'atwalayo na kidomola n'omwami gwe bayita Isima Lubega ekibi, nga batwala kidomola ne bafuna liita abiri abiri. Owulidde kyenjogera? Nkirinako bwino awo. Segirinya Besigye n'amugoba n'ataddamu kumweriraanya, nakkirira e Kasangati ewa Mr Bobi Wine. Bobi Wine yennyini nyini naye bwe yamubuuka, era Segirinya tasobola kuddamu kusemberera Bobi Wine, amuyita bbali, era ensonga ezibuzibwa ku Bobi Wine Segirinya aziba ku bbali. Kati bw'avaayo ate n'alangira Asibaga Kato, nze ndowooza buli muntu, era Dr Bobi Wine tanaba kuvaayo okugamba nti oba Asibaga Kato yakoze bw'ati ne bw'ati. Omuntu obwongo bwe yendowooza ye. Nze nzikiziganya n'ekigamba nti mukyala Full Figure kiri direct. Segirinya tetusoose kuwulira leero nti asayininga omusaala house. Segirinya ebbanga lino zosayininga omusaala kwokera house, waliwo n'abaami abalala bakwogerako. Segirinya kituufu oli mukozi waaki, oli mbega gwobuulira nze bagezaako okwagala okwekalakaasa, gwozaabya gwozoogera. Nolwekyo muganda wange Segirinya, ate nawe bwe tuba tunoonya bagibwako adiisi, naye tosobola kugibwako adiisi. Muku. Wangi. Mwebale kuweereza. Kale. Kale. Mbeera Kiwenda Nazaresi. Ffenna bannayuganda tukimanyi bulungi nti Full Figure mugwi wa ddalu. Alya mu lulimi ne mu luzise. Okitegedde? Eh, Ssegirinya Muhammad takeeranga nkya n'alya ssente mu State House. Okitegedde? Kwongera bigambo. Nolwekyo ffe nga ffe tuli balabufu nnyo. Okitegeera? Eh, tulinga nga bali be basiba akatambaala, tulinga ngono guno omulambo gwa Ashburg, okitegeera? Yeah. Omuganda toyita muntu mulambo. Ng'akyatemye. Omuntu akyatemya. Mukunja, ojjukira emabega Full Figure wamuleetako era muyogerako eri eggwanga, Jennifer Full Figure n'atugamba mbu alina vidiyo Ssegirinya nga asayininga ssente wa Pulezidenti Museveni. Essaawa eno lwaki Full Figure bw'omutaddeko abyeganye mbu ye tasobola kuleeta vidiyo eyo? Kitegeeza nti Full Figure yeeteerawo bintu bye kulaba ng'azimba linnya, kuwayiriza bantu baffe, kuwayiriza ba opposition side yaffe, ba Ssegirinya Muhammadi. Naye ffe tubagamba ekintu kimu nti tuli ku mulamwa, twagala kulaba nga buli kimu kibeera mu straight line. Muwadde of Uganda ge gange kansala 221 226 kire ku zone Bweyogerere. Abeyogerere mbatumiddeko nnyo. Muwada bw'ateesa oyinza okugamba Uganda ekomye. Ah, ah, oyinza ogamba eggulu ligenda kubikkuka kati. Katulinde akatambi. Palaso muganda wange. She's my brother. She's my brother. Tulina Minister of AIDS. Komanyoko.